Cinnamon Solutions brings you Yimusa Level Season 1 as we are taking technology and financial inclusion literacy campaign among the fishing communities where 9 village savings and loans associations, VSLAs, will compete using music, dance and poetry to deliver a message on savings to you. Amanya, Mzee Changwa Joel. Nga ndi mu group nga chikira group ya bagee saving group okuba ewera landing site runako lwale tubadde n'omusomo wa masese twetabyemera bingi bingi betusobodde okuyiga tusomye ebintu bingi byetuyiza olunaku olwaleero era bitwongedde n'okumanyagana ne groups ezimu ze tubadde tetusobola kulayabika ntukwatagana zosika tubadde tusigaddwa tulina competition era nga muwanguzi wa kusubira okwangula miliyoni bbiri kutuwa kuangude milioni pili kutenga raba kia saving group kukulino kusomoze wa kumene nyumu group ya kibansu na tucheta agogwe tabuli buonji nyo na itinadala financial resulting learning projects senja ulote kukura ngo kumunde ngoko kutadena ebi kumunji nyo katunda wafia mani kutina sentezo competition ini jyo kutuwa kuangu kutuenda ne milioni pili kutuwa kuyonge to boostinga saving group ya okongera mu sente ze nsobola okulaga ebintu birala bingi nyo yakibyamba kuongerako n'okulankulanya mu enjize leero lunaku olwaleero bibadde bingi nnyo naye kyensinza okuteekako essira kwe kuba nti twize engeri gye tulina gye tuteekeddwa okukwatamu sente tukola tutya sente tuziseevinga tutya ate ne tusobola okulabika nti tuyimusa levo yaffe.